Abazadde bano abadde abakambwe ebitagambika bawanyisiganyiza ebisongovu n'abasomesa omubadde n'okwerangira obutasoma ekyongedde okubatabula era kabuze kata ebifuba bibabugume. Abasomesa bano wakati mu kubalaata batuuse n'okutegeeza nti essomero lino lyandyongera okufuna ebizibu singa abazadde bagenda mu maaso n'okweyingiza mu nsonga ezitabakwatako. Omusomesa gw'omaze okukumira mu maaso g'omwana kyalina respect oberera ono yali ku dute namumala n'ensoma gwe ekyaggana kyali kiki lwaki mutwambalira bwe muti ate kana akasomero kamwe kakyagwa nnyo kuba buli mwaka buli muti kyavaawo nemuaenzigi nemukola muti Headmaster mumwongera kizibu eri. Embeera eno etabudde abazadde ne bategeeza nti abamu ku basomesa beefuula bannantagambwako nga n'abandi ebyokusomesa babivaako dda ng'obudde babumalira mu kukommonta taaba. Oli mukonjo munne gwatuddeko gwagoba ali ku mukonjo munne agoba agoba naye mukonjo munne ate ye yamuleeta omubuulira ekizibu kyo n'akiwuliriza abaana baffe tubaagala n'omusomesa ebibasa tumwagala ngaabasomesa bali miti neba ng'abaana bawano eva asoma n'atuka mu B7 nakoma nga tayise agudde kati batandise okusoma bakuba first grade olwo HM afuuse mubi. HM emyaka esatu gy'amaze wano ku ssomero alese first grade naye waliwo abasomesa abamu nga Miss Nakamate asiba kutambula butambuzi mu kkubo ng'ayambuka ssaawa nnya we zituuka ayambuka yengulu kunywa mmindi ssaawa musanvu kwambuka kunywa mmindi be batayagaliza headmaster waffe okubeera wano. Bino byonna okubeerawo abazadde basoose mu lukiiko okusala entoto okulaba ng'omukulu w'essomero Baluku Lawrence asigala mu ssomero lino. Olukiiko luno lubadde lukubirizibwa akulira olukiiko lw'abazadde Christine Kizito n'ategeeza nti si bamativu n'okukyusibwa kwa Baluku kubanga abadde ayongedde ku mutindo gw'essomero lino. Amaze wano emyaka esatu kyokka emyaka ebiri tugimaze mu COVID ogwandibadde ng'omwaka omulamba ate we bamutwalidde ate nga tukozeemu omulimu ogw'ettendo yatusanga n'abaana nsanvu we twogerera olwaleero abaana bali 14 plus ate era twali nga tetufunangako ku first grade oluvannyuma lw'emyaka nga 10 emabega naye ku luno twasobola okufuna first grade 18 nga tewali mwana yagwa. Ono yeegattiddwako abazadde abalala ne bakkaatiriza nti essomero lino lyali lyaggwamu abaana olw'okufulumya abaana ab'ekibogwe okutuusa Baluku lwe yaleetebwa. Omusajja ono azze naye azze yasanga entalo z'okukyusa Buwenda zaali zaalima era abadde aziwangudde. Mwana yasanga abaana nga bawedde mu ssomero. Naye ng'abaana okuva we tuli engendo ze tubatambuza batambula mayiro nga 6 omwana pulayimale. Nti Baluku bamututte mu myaka esatu gy'amazeemu. Abasomesa nyina wano omusomesa yasomesa muwala wange kati mutabani wa muwala wange ali wano mu kyakuna. Nyina tine tukira omuntu azize essomero mu maaso eryalimu abaana ensanvu mulimu 4 ati batugee nti bamutwala kitegeeza batutina ffe ab'ebuwenda. Oluvannyuma bawandiisa ebbaluwa kwe batadde emikono gyabwe nga basaba abakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti basazeemu okukyusibwa kwakulira essomero lino. Omubaka wa pulezidenti ya Bukomansimbi Sharon Nakamate avumidde ekikolwa ky'abasomesa okukakana ku bazadde ne babavumira mu maaso g'abaana baabwe n'ategeeza nti bagenda kutwalibwa mu kakiiko akakwasisa empisa bakangavure. Ng'omusomesa yagambye nti bwe baali basoma bo baaliwa oba nti era ky'ova olaba nti essomero akasomero kaabwe kajja kweyongera kugwa. Ng'omusomesa a professional teacher tusobola kuyimirira n'ogamba omuzadde maso g'abaana maso ga cameras bana ba TV babaddewo na open binga tatidde kyokka asabye abazadde okubeera abakkakkamu nti bo ng'abakulu bagenda kubaako ne kye bakola ku nsonga y'omukulu w'essomero yakyusiddwa. N'abazadde mbasaba kubeera abakkakkamu baleme okuleetawo embeera etabuka baleme okutabuka baleme okulaba amaanyi mangi mwali temumanyi nti oyo headmaster ajja kujja atankole bulungi bayinza okuba nga babaleetera headmaster asinga kwoyo oyagale